Bulungi ba Mukama mbalamusiza akonye mu linnya ganze lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu Winnie Marjorie nze njogerako gy'oli twebaza Mukama abukeeseza kaseera nateera kamoni glory yaffe olw'ekisa kya Mukama waffe Yesu. It is a Wednesday 16th of September 2020. Twebaza Mukama n'olwaleero abukeeseza. Oh God, Mukama yeebazibwe bannange. Eddoboozi njagala lyogere nnyo naye n'omutwe gunnuma teguŋŋanya lwiveeyo. Naye ekisa kimmale bannange. Tuli mu Yoswa olwaleero essuula 6 tugenda kusoma okuva ku lunya lw'14 okutuuka ku lw'17 naye katusooke tusabe. Twebaza olw'ekyawandiikibwa Mwoyo Omutukuvu. Musabye omanyire emitima gyaffe, amagezi gaffe, endowooza zaffe n'emitima gyaffe. Tukwebaza ddala Katonda wange gwe yatuyisiza mu ntiisa y'ekiro nga tukyali balamu. Jangu nate n'enkya ya leero obeereko ky'oyogera eri obulamu bwaffe ekigenda okutumulisiza mu ngendo zaffe mu magenda gaffe Katonda wange nga kitutwala mu kkubo eri obulamu Katonda omulungi omwesigwa ekigenda okututeekateeka okubeera nga twambala the armor of light, the light of life, ekitangaala era kitufuula ekitangaala ekigenda okwakira ensi, okwakira abalala bakulabe balabe ekitiibwa kyo n'obuyinza bwo ku bwa Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Amiina. Bannange kanyongezeeko neera naye omutwe gunnuma. Leero munnansonyiwa kandigezeeko eddoboozi naye weligaana bannaye mujja kufuba okulaba nti muwuliriza. Yoswa oba Joshua chapter 6 verses 14 and 17. Yoswa essuula 6 olunya olw'14 n'olw'18 agambye nti ne ku lunaku olwokubiri ne beetooloola ekibuga omulundi gumu ne baddayo mu lusiisira bwe baakola bwe batyo ennaku 6. Awo ku lunaku olw'omusanvu ne bakeera enkya mu matulutulu ne beetooloola ekibuga emirundi 7 bwe batyo. Naye ku lunaku olwo beetooloola ekibuga emirundi 7. Awo ku mulundi ogw'omusanvu kabona bwe yafuuwa eŋŋombe Yoswa n'agamba abantu nti muleekaane, kubanga Mukama abawadde ekibuga n'ekibuga kiritereekerwa Mukama, ekibuga ne byonna ebirimu. Lakabu omwenzi yaliwona yekka, ye ne bonna abali awamu naye mu nnyumba kubanga yakweka abatume be twatuma. Ttiimu yaffe n'egamba nti fight your battle with God and in silence. Bw'oba ng'olwana olutalo tolina kwepikapika na kwewagawaga nti nina amaanyi, nina MP omugwe ndaba wano ng'atujuliza we have the magye. Ne weebuuza amagye ago gaba ge gakukuuma ate amagye ani agakuuma? Mukama waffe omulungi yeebazibwe. Ekyokubeera nga mulina amagye naye ng'amagye galemeddwa okukola ogwago obulungi nga gakola mu bubi tekigasa ggwanga. Eyo simanyi etuuseeyo ntya bannange munsaasire. Mukama waffe omulungi yeebazibwe. Omulwanyi yenna mama wange alina akagero kaatera okuŋŋamba atera nnyo ogamba nze ndi mpologoma nkadde simanya ng'eteegerawa kwegamba tevaayo kweraga teyeepikaapika wabula ayina waaguumiikira okitegeera. Neerabidde engeri gyakoogeramu. Mukama waffe omulungi yeebazibwe. Naffe abaana ba Katonda entalo zaffe tulina zirwanira eno munda. Entalo zaffe za mwoyo si za mubiri, si za kuvaayo n'olaga nawe nga omanyi okuvuma omanyi okuyomba. Mukama yeebazibwe. Ntera nnyo ogamba nti si buli kimu nti olina okwewozaako. Waliwo weetaaga osirika ng'amazima bulikya ne gejjayo. Mukama waffe omulungi yeebazibwe. Fight your battle with God and in silence. Abaana ba Isirayiri bano beetooloola Yeriko emirundi. Bayibuli egambye nti ku lunaku olwokubiri beetooloola ekibuga omulundi gumu.
basooka ne beetoola buli lunaku nga bagenda ne beetoolola Yeriko omulundi gumu. Naye Yeriko kyali kibuga kinene, Yeriko kyali kibuga ky'amaanyi. Lino lyali Jeddamba eryali lyetooloola ekibuga. Naye obuwanguzi bwe buba mu mikono gyo, abalabe bo beebaka ne batamanya na kiri ku nsi. Kyekiri olunyiriri lwagamba mu Sabbuli 35 olunyiriri lw'omukaaga agamba he makes their ways dark and slippery and the angel of destruction strikes them to death. Mukama yeebazibwe nti afuula amakubo gaabwe ekizikiza era ag'obuseerezi. Malayika azikiriza n'abazikiriza n'abasaanyaawo. Mukama waffe omulungi yeebazibwe. Kasita olutalo lwo lubeera mu Katonda, just know nti you already have victory. Obuwanguzi already obulina kubanga ye tameggebwa, talina mulaba amulema kukuba. Naye ekyebuuzibwa entalo zo ozirwana otya? Katonda mwali mu lutalo lwo oba olwerwaniranga gwe. Omanyi tumanyi okwepikaapika, tugenda okudda okukaabirira mu maaso ga Mukama nga bamaze otubombola. Mukama waffe omulungi yeebazibwe. Tugenda ne twepika ne tulowooza nti tusobola ne twerabira nti ow'amaanyi tumusudde ebbali ate nga yalina okubeera ku front line okulaba nti tuwangula. Mukama waffe omulungi yeebazibwe. Gweteeberezaamu eggye eddamba ne lyetooloola ekibuga ennaku 6 buli lunaku. Naye nga abali munda oba balinga biki terina omu asobola na kusensinga nti n'ebigere tebaawulira. Kyekino kyakugambye in silence mpola. Ne beetooloola olunaku olwasooka ne bakomawo ogwokubiri ne bakomawo ogwokusatu ogwokuna ogwokutaano ogw'omukaaga ku lunaku olw'omusanvu. Can you imagine eggye eddamba okwetooloola Yeriko ekyali ekibuga eky'amaanyi emirundi 1, 2, 3 olunaku lumu 4, 5, 6 ng'abali munda terina omu alinamu ku magezi gagamba bannange ye ekyo ekiri ewabweru kiki nga terina afuluma oba babalabanga ne balowooza bali ku byabwe. Mukama waffe omulungi yeebazibwe. Tulaba n'ebirowoozamu naye nga bano abantu abaali munda eno baali obulemu bali neebuuza kye baaliko. Omulundi ogw'omusanvu kw'olwo olunaku lwe baasembayo okwetooloola ne balyoka bakuba kereere ne bakuba emizira. Buli eddoboozi gye lyayongeranga okugenda waggulu nga ne Yeriko ekkabweti wansi. Naye bano tebalina lunaku na lumu lwe baafeesinga muntu n'omu ava mu kibuga munda omwo oba tebalina lunaku lwe baasomooza kibuga ekyo nti mwe muli awo naye Mukama yabatuwadda muli mu mikono gyaffe tugenda bakuba nedda. Olaba omwoyo w'amagezi we yabaliko ne beetoola kasirise kye tewalina yamanya nti bannange leero waliwo eyatuzinzeeko waliwo abaatwetoolodde paka bonna be baazikiriramu be. Naffe bwe tuti bwe tulina okulwana olutalo lwaffe omulabe waffe tumwetooloole spiritually nga tumwetooloolera mu mwoyo bwe tuti nga tetulwana na mikono gyaffe ng'ate tubakola bulungi. Naye lugenda kutya bwe kiba kiswalo kimubeereko bwe biba bisenge biyiike. Mukama waffe omulungi yeebazibwe. Naye buli w'oyingira mu lutabaalo nga Katonda omulese mabega bamaze okukuba kubanga he is the mighty man of war great in battle. Mukama yeebazibwe. Bw'omuleka emabega bakubi. Singa bano abaana ba Isirayiri bagendera ku kiri Mukama yabatugabudde mugabe zaffe katugende tubalageko ne bateekamu olusiddiiku ne baleekaana ne bakubayo yadde ka alamu akalaga nti akazuukusa bali obwongo bali bandizuukuse ne babakuba kubanga instructions ezaali zabaweereddwa bandibadde bazivuddeko. Naye olw'okubanga baazeekuuma mu kasirise ne Katonda waabwe mu buvumu obw'ekitalo ne beetooloola nga tebatya nagamba nti oba waliyo bayinza okuvayo ne batulaba ne batulwanyisa. Naye baalina obuvumu munda mu bo nti bano baabatuwadde dda bali eyo beebase
katubeetooloole balinde olw'omusanvu. Mukama yeebazibwe. Fight your battle with God and in silence. Yeah. You don't have to prove the point to everyone. Ojja kukoowa. Waliwo olina okwogera ne bw'otalina kwogera. Waliwo ky'olina okunyonyola ne ky'otalina kunyonyola. Waliwo olutalo. Mukama yeebazibwe. Mulokole mukristaayo munnange. Gwe entalo zo ozirwana naani? Ensi yonna erina okumanya nti gundi yakunyiizizza, gundi yankoze bw'ati, bannange baneeno beewalana, they had a fight. Buli omu alina okumanya oba Katonda bw'omuteeka mu lutalo lwo n'olulwanira mu mwoyo, amulabe we agenda kkubwa nga tomukutteeko nangalo zo bw'oti. Embeera ejja ggolokoka yokka egende eveewo. Ate singa tunaateeka kino in mind nti abantu si be babitukola byebyo byonna ebitunyiiza ne tubayita n'abalabe baffe, ne tutegeera nti waliwo amaanyi ag'omubi agabakozesa, ne tumala gabasonyiwa, naye ne tulumbagana guli omwoyo omubi ogubakozesa ebyo ebitunyiiza ebitulumya, ne tugiteekako obusungu egyo emyoyo emibi. Mukama yeebazibwe. Haleluya. Mulokolebwe. Bwe wabaayo akunyiizizza mu kristaayo, ekyalo kirina okumanya. We giba mizigo bonna balina okumanya nti mulokole baamutabudde, mukristaayo baamutabudde bannange. Ani amutabudde? Bakweraliikirira n'okweraliikirira. Mukama yeebazibwe. Naye osobola okusirika ogamba Mukama, ne bakukuba ebigambo, ne bakasukayo kye bakasuse n'ogamba Mukama, bino tebabigamba nze, babigamba ggwe. Mukama, luno olutalo lulo olaawo olwana mpola in the silence, obyogera tebakuwulira in silence, ng'obatunuulira n'otabayisa bubi, n'obabuuza, n'obakola obulungi. Okitegeera olunaku lujja kutya bagambe naye mukazi ono. Mukama yeebazibwe. Kubanga Bayibuli egamba nti olutalo lwa Mukama era yasobola okuwa revenge. Gwe ne bw'osalawo okurevenginga eri omuntu tosobola kumuwa portion y'amasaani, naye ye Katonda agamba nti ye yagaba ekisaanidde, revenge ye yagigabanga bw'esaanidde. Kati gwe biveeko. Fight your battle with God spiritually and in silence. Bino bye twewagaawagamu ensi yonna neetutegeera temuli, wabula bakusunga busunzi. Mukama yeebazibwe. Kikwambula amafuta. Bwe bunaakeera ku makya Mukama nagamba buuliraawo enjiri, onootandikirawa nga wenna weeyayamula n'oggwayo. Onaatandikirawa mulokole mukristaayo gwe, onootandikirawa. Laba nno ng'ate gwe waddako n'omuvuma n'omusesebbula, gwakugambye mungulireyo kiro y'ennyama. Omwana we talina fees, talina bitabo bimugulire. Bana bw'ogenda bitandika otya? Naye nga wano bw'osirika n'ogamba Mukama, olutalo olwo luyingiremu lwana. Batukanisa ne bagamba bannange, omukazi oyo asoomoozeeza munne ebbanga, naye tetulina bye twali tumuwulidde wano ng'amwataakinga. Era olunaku olukya ne bagamba naye gwaliko ekizibu, ggwe ebbanga ly'osojjereza munno tetulina kye tumuwuliddeko. Tetulina kye tumuwulidde nga kimuvaamu, naye gwe alina obuzibu. Olaba Katonda bw'akuwolereza, w'obadde tosobola kwewolereza, nga buli omu akiraba lwaki. You've involved God in your battle, you've fought your battle with God and in silence. Mukama abanjagalire, buli kisi abadde olina olutalo lwaku mulimu, luli mu relationship, mu family, luli ludda wa, lulwane in silence, naye ng'ali ku front line ye Katonda. Ne bw'owulira ng'ebigambo ebipika byagala bifulume, batika amazzi mu kamwa, batika amazzi mu kamwa, mugambe Mukama gwaba alwana. Omanyi mu ssaawa z'obusungu zino setaani apika ebigambo, mugambe kino, ozzaako kino, kale lwaki tomugambe bwoti, mugambe bwoti, n'abikupika byonna, naye mugambe setaani bimwegambire, bimwegambire. Mukama abanjagalire, mbagaliza olunaku olulungi.
entalo zaffe tuzimukwase. Atumanyi totya tebwerwanira naye leka Katonda wo akulwanire. Mukama abanjagalire abampeera nnyo omukisa. Shalom.